Olaba that song, eh? For the first time, I swear upon the living God. You appreciate Elijah Chitaka for the first time has done something good for me. For me. Asimbudde. Just rock banti pinye nyingi bichebyo, je bitankolera. Celebrity look. Being different. Ng'omuntu. Ate akapale kakoze. Akapale alina kukanda we yakayambala. It's a short. Short? Yeah. Walayi mbadde manyo bakanda we. Naye oluyimba olunyumira. Dawa. Gwe sookoddemu akayimba eri party esooka nkayimba katandika esinga okunyumira. Sookoddemu akayimba ako we katandikira. Takuna. Awo. Yuze. Terese. Wakutamu n'ekigambo. Misuwa gyonna jerese. Mutwe gunnuma nerese. Kaje wekwese. Waliwo kali akagamba. Ne medication. Nteka ku sweet medication. Agamba atya? Nteka ku sweet medication. Akayimba walayi Elijah for the first time I'm impressed. Okay. For the first time Elijah kitaka. I'm impressed. Lulyo oluzungu lwayi luno. Siwulya nkolimba lwa Elijah naye ngerinnya ndimanyi. Siwulya nkolimba lwe n'olumu. Ate acha. Kaomye kano koso. Sikamanyi. Ate kolabo ne Vinka. Sigimanyi. Leya shigogogo. Amama. Sibimanyi byonna. Nze manyi luno. Dawa. Omusuwa gyonna jereze. Obera nengere gye nkayimba mwe mukonto lumu ne bakaagala. Tegedde. Emisuwa gyonna jereze. Ndiya nengekese. Great, that song is good. It's a bad tune. Kufunye. Chobola agamba emisuwa gyonna jereze. Mutwe gunnuma kati gye kajali jawana. Hayi emisuwa jawano. Owuli omutwe nga gugufuluma. Agukwetolo. I love the song. It's so yummy, Lawrence. Thank you so much. Okay. For the first time, Chitaka, I'm impressed. I'm impressed. I'm impressed. Okay. Thank you. Okay.